Mr. Soze kibozibozi. Anti gwa kibuuzibuuzi. Hello, Mr. Sozimo. Eje baleko mukama wange. Webale kubeerayo ng'otuweereza. Tusiima nnyo bambi. Nkimanyi nti buli omu wabeera oba bali Saudi Arabia, gundi Dubai, Oman, awamu ne mu America, Canada, Sweden, Norway. Tumiddeko abantu bonna abali eyo mawanga ag'enjawulo, South Africa. Mukulu Sozimo nange mbadde bambi njagala kusharingako ku kibuuzibuuzi kyange. Kati lumu nali eyo, twali eyo mu kyalo, nali mu Pittu ndowooza. Pittu gye twasomerangamu. Ebiseera ebyo twali baana baddalu nnyo. Nalina mukwano gwange be twasomanga ffenna. Kati mukwano gwange oyo nga ku ssomero oba kugenda kukyabanku tugenda ffenna, oba kusena mazzi nga tugenda ffenna, oba kulima nga tugenda ffenna. Tugamba twali bato nga ate tuli ba mukwano bambi. Naye nga sigamba nti oba twalinawo oluganda lwonna olutugatta. Kati Mr. Sozimo mukwano gwange oyo nga tusoma ffenna era twali mu kiraasi y'emu. Naye nga oyo mukwano gwange nze bwe nava e Kampala, kuba mukadde wange twabeeranga naye e Kampala, kati nga nembaawo ne mugamba mukadde wange, ne mugamba naye maama njagala ngende ensomereko eyo mu kyalo. Naŋŋamba okay, bw'oba kyoyagala ngenda kutwala. Kati ono mukwano gwange gwe nsanze eno mu kyalo, ye kye yakola yali atuuse mu kibiina ekyokusatu mu primary 3. Ate bwe yalaba nga nzize mu Pittu, ate n'addayo mu Pittu. Okitegeera, n'addayo mu Pittu ku lwange, kuba awo taamu yali yakatandika n'ensoma Pittu. Oyo mukwano gwange nansangamu. Kati oyo mukwano gwange olw'okuba nava e Kampala nga nimuko akazunguzungu awo nga bw'omanyi naawe aka primary, nentuuka eri nemba kuba. Kati oyo mukwano gwange twatuulanga ffenna ku kiddo. Kati mu kusoma awo nga taamu bw'eba eggwaako, nga bw'aba takulembedde okubeera asooka ow'oluberebere nga mbeera wakubiri, bw'aba akulembedde nga mbeera wakubiri, bwe mba nkulembedde ng'aba wakubiri. Kati taamu eyaddako awo ey'okusatu, twalina ticca kakulu n'agamba nedda bassebo, mmwe ebyammwe twabiguddemu, kati gwe olina tuula wano
ono munno naye atuule wali. Ne bambi omusomesa yalinganga eyeerimbye era the same thing twafuna ebifo ebigoberegana iwe kityo bwe kyali Mr. Sozimo. Sebo mukama wange nga nkyakubirako ekibooziboozi kati olw'okuba najja eno mu kyalo nze nali nina tageti yange gye nzigiddeko nga nina akawala ke naswama. Omuwala oyo bambi era naye twasomanga naye mu kibiina kyekimu mu Pittu. Kati naawe nga bw'omanya eddalu ly'abaana bannange eddalu twalinanga lingi ng'era twali bato naye era nga tukungulamuko ku vanira bambi. Nga vanira tumukungula ne mukwano gwange oyo naye ng'omuwala oyo ekyamazima yali anjagala ate nali naakava ate avudde mu kibuga nga n'ebitabo wamma agamba tewettika bitabo nga ankwatirako ebitabo. Lumu ssebo natuukako okulwana n'abaana ku ssomero olw'oyo omuwala nga abavubuka baali bava sayidi zeeyo. Buvubuka buli awo nabo bwa saizi abaana baddalu naawe nga bw'okitegeera. Mr. Sozimo twekuba ekikonde ne kinyooka okkakana nga ba headboy bano ba prefect ababeera mu classes ennene mu P6 P7 ne batunonako ne batwala mu ofiisi enkulu tugende tunnyonnyole kye tubadde tulwanira. N'ebiseera ebyo nga nze n'ono munnange baali baatuwa obwa kirasimoneta olw'okuba ffe bakagezi munnyo mu kiraasi. Kati ekyekwaso kye natwala eri mu ofiisi kuba abanjira kirindi ne banjiikira ne bankuba ebikonde baaba eddalu ly'abaana nga naye nange sisemba nakyo. Kati nze kye neekwasa nagamba headmaster ne mugamba bano bwe nabagambye okwera kiraasi ne beediima ne bagamba nze siina lukusa lubalagira kukola ki kwera kiraasi. Awo bankubidde ebikonde eby'okumookumu nange ne neerwanako naye nga bwe neerwanako babadde bansinga amaanyi babadde bangi ne babakomerera babakuba emiggo ndowooza n'egyasigalawo ne betikisa. Kati munnange tuba tukyali awo ku by'essomero naye nga ekyali ekigendererwa okulwana twali tufa muwala oyo. Tekyali nti nali mbagambye kwera ate era nabo tebaaligambye tubadde tufa muwala. Baakimirirayo naye empalana era neebeerera awo ne bagamba katukulinde mu maddayo eka. Kati nze bwe nategeera nti kati batutte gundi akasajja ku mitima gyabwe nze bwe naziga essaawa z'okukuba akadde akagenda ewaka nze nali nayiseemu dda nga nagenza at least bagende okunteega ku kikuba ekidde ewaffe. Ate ekikuba ekyali ekidde ewaffe wagendangayo abaana bangi okusinga abadde ewaabwe. Kati nga kyali kizibu nnyo ate b'okunnumba ne bankuba. Mr. Sozimo oyinza okumbuuza nti kati oyo ye mukwano gwange yabanga wa? Oyo mukwano gwange bwe twawakulanga entalo ye muntu eyali akuteekamu amaanyi naye olutalo bwe luba lutandise nga lugenda kunyooka ayinza osiikuulawo 10 nga ne bw'omuteekako magujja emugobe tolimulaba. So kati saagala kuwanvuya nnyo kibooziboozi kino naye mbadde njagala mbatuusize ku kinyusi. Mr. Sozimo mukwano gwange oli omuwala
gwe nabadde nkugamba nti twakungulanga vanira munnange, kati lumu tuva ku ssomero nga tujja tubuukabuuka nga bw'omanyi eby'abaana ab'eddalu. Nzijukira lwali lunaku lwakuna, emba seerabidde. Tuveeyo ku ssomero tudduka, kati ne tusanga abaana ab'obuwala. Koffe nti ate kati bwe kuba kukungula vanira twaliiseeko wano mu gundi mu kisagazi, ebintu ne tubimalira eyo ne twesanyusa kuba era tudda waka. Munnange, kati mukwano gwange oyo nga aŋŋamba bano tebatusinga magezi tubagobe. Munnange obuwala nga budduka, naye nga mu be tuddusa mwe muli ate oli owange owa kawaida. Ne bannange eddalu lino okuva mu bwana si kintu kyangu nnyo. Munnange ffe tubifudde ebyokusaaga, kumba abawala banyiize. Kati omu oba bambi afunako waatwekweka, najja ate neyeesigaza emabega. Kati ate ono wange ne tumufunza, naye bambi ye tetwamufuna. Kati naye atusala ekikubadde emabega, ate naffe tulemerako tusigala tumugoba. Nga ffe tetwagala kulekerera nga tugobera ddala tulinga mbwa. Bannange, obwana kibi nnyo. Munnange, ng'abawala tetubagoba, jjukira omu yeesigaza emabega, kati ono yeesigaza emabega. Ono naye bwe yatusala ekikuubo n'asigala emabega. Kati naye bwe yadda emabega, ate naffe twabagoba tudda mabega. Laba bwe tubagoba ne tusinkana ani? Madamu eyali asomesa P1. Ate nga madamu oyo yali mukambwe nga takuba kibooko. Baaba yakubanga kibooko, naawe nga bw'oba weebase ewaka ogijjukira n'ogamba madamu oli at least nja muyimirira mu kisagazi mukuba amayinja. Naye nga bambi yali asomesa bulungi era abaana nga bamwagala. Kati yalinawo bambi kibebi bakiyitanga Asha, kyali kito naye ku lwakaakati sebo. Kati naye musajja mukulu alina n'abaana oyo Asha, naye nga ku biseera byaffe yali bebi. Munnange, ng'abaana bajja bamusituliddeko, bavudde emabega, alina okuteekateeka abaana, ajja luvannyuma nnyo. Alaba bwe tujja tugwa mu njuki z'oyo madamu, n'atulaba nga tugoba abaana ab'obuwala. Mwe mubadde ki? Madamu bano be batugoba, ate ffe bwe twalaba madamu ate twateekako saakaasi ne twadduka tuddawa waka. Ko madamu n'asigala ng'atukoowoola n'agamba mwe mujje wano mangu. Ko faani ffe baani baabajja? Ffe wama ne tuyiwako ne tweyongerayo ne tugamba ngaani gwoyita mbutujje. So twerabidde tuli ba ku ssomero. Bannange kye bagamba mbu omukadde akukwasiza ku mmere ye. Munnange lwali olunaku olwokuna, ne tugamba amadamu tasobola tufuna. Ne tuddukawo mpaka waka. Madamu yatuyita, ffe ne tudduka mpaka ewaka. Mr. Sozi tetwamukuuma. Naye nga madamu oyo ne bw'atuyita no neiba waffe, ate mu ka trading center we tubeera, naye nga waakasibira. Okitegeera? Naye nga madamu ffe twamanya biri byali bya ku ssomero byawedde. Kati oba abaana ab'obuwala bamugamba nti bano baali baagala kungula vanira, kye babadde batugobera tetwamanya. Munnange, nga ffe
abaana abalenzi tudda waka nze ne mukwano gwange oyo. Kati nga tudde awo twebuuzaganyaamu nga tugamba maddamu ono olowooza tatulabye? Ko ye nti omanyi tugende ku Mande enkya ku Lwokutaano tetugenda ku ssomero. Ku Mande tujja gendayo nga beerabidde. Okitegeera munnange? Ku Mande era ku Friday tetwagenda. Twabuzabuzaawo ekiboozi ne bagamba ffe abapittu omusomesa waffe baatugambye taliiwo era tetutawaanagendayo. Munnange abeewaka nga tubalimba bwe tutyo. Bwe tubalimba mbu ab'ekibiina ekyokubiri tebabaagalayo. Nga ffe twefudde abagezi, nze n'oyo mukwano gwange tubuzaabuza maddamu yeerabire. Munnange nga tudda ku ssomero ku lunaku olwokubiri, anti tubuzaabuzizaawo ku Mande ne ku Lwokutaano. Ku Lwokubiri ne tuyingira eddene tudde ku ssomero ggwe. Naye ng'amagezi agatuziza ku ssomero twekwasiza nti ketwabuzaabuzaamu ku Lwokutaano ne ku Mande, maddamu ajja kuba yeerabidde nga n'abawala beerabira dda. Naye ng'ajjukira nti oyo maddamu yali tasomesa kibiina kyakubiri, yali asomesa P1. Naye nga twalinamu maddamu eyali atusomesa naye nga naye mukambwe ng'akuba kibooko ate nga bamukwano n'oli. Ate kiraasi ekyali ekizibu zaali ziriraanaganye, ng'ova mu eno ng'odda mu eri. Kati munnange ziwera tudda ku ssomero tusoma ssaawa ezo ez'okumakya, tuva ku paleedi tuyingira ebibiina tusoma mpaka ssaawa 4. Ssaawa 4 ffe oli maddamu yali mugezi nnyo. Maddamu oyo ng'atuleka ssaawa 4 nga tugenda mu buleeka. Ffe tudda mu buleeke tuzannya dduulu waffe ne Gaya. Omanyi emizannyo egyaliwo ebiseera ebyo baazannyanga Gaya na dduulu, abawala kubuuka muguwa na kwepena. Nange nga maddamu atuleka nga tusooka twebuzaabuza naye awo waliwo we sibagambyeko nga munnange maddamu oyo lumu najja akaseera katono awo nga mu ssaawa 3-2 najja n'ayimirira awo mu maaso n'alingiza n'atunula mu kibiina. Ffe emitwe ne tubanga abagiwunzikamu wansi, kumbe yatulabye dda n'addayo. Ffe amagezi ne gatugamba nti alabika abadde alina baanoonya naye ndowooza tabafunye. Kumbe abadde ku ffe nga baanoonya. Maddamu yali mugezi ng'agenda ziwera ssaawa 6. Yalina kirasimoneta we baamuyitanga Kampulira, muvubuka yali twamuyitanga jjajja w'abaana kuba ye yalimu ng'omukulu ng'obulala bonna bu bebi. Omukyala ng'agenda atuma oyo kirasimoneta n'amugamba genda ondeetere kibooko. Kati munnange oba yali yayogeddeko n'oli maddamu waffe ono atusomesa. Twali tuli awo nga batuyitayo, baatuyita abantu 4, abawala 2 n'abalenzi 2. N'agamba njagala abantu bano bajje wano mu maaso. N'agamba ngenda
ne ndaba twala mbabonerereze mu kibiina kyange. Ekyamazima baatubuuza ekyatuddusa ku Lwokuna ne tukibula. Kati maddamu oyo n'atugamba njagala mbakube kibooko 15 buli omu. Abagamba mukwate ku desiki waggulu, akabina mukateeke waggulu bulungi nnyo. Twakomba kwerima ne tugaana ab'eggume. Manyi kye baakola? Baatuyitira abapulifekiti ne bagundi ba headboy ne batukuba kibooko. Obubina ne bumyuka. Omanyi okukwata emikono n'amagulu, omuntu omu akutte emikono omulala akutte amagulu, ne bakukuba nga tolina bwekyusa, ne bakuba. Bannange sirirwerabira olwo olunaku. Naye nga baatukuba ne maddamu waffe oli ow'ekibiina ekyaffe n'atwongeramu 5. Mu bujjudde twalya kibooko 2 buli omu. Bannange Mr. Sozimo, ekyo kye kibadde ekibooziboozi kyange, naye ng'obwana si kintu kyangu nnyo bambi. Mwebale nnyo bambi okuwuliriza mwenna. Mr. Soze ekiboozibozi. Anti gwa kiboozibozi. Banaye tukyasoze Mukama kuwa omukisa akuwangaaze mukwano. Banaye bayikweka madamu geetu. Banaye members family Mukama waffe yeebazibwe. Mr. Sozi neyanziza okumpa olukisa olulala endaleeta ekibooziboozi kyange, naye si kya ssanyu okusinziira ku madamu geetu alina engeri gy'ayogeddemu n'agamba kisinziira omwana waakula wazaala omwana ye engeri gy'amuyisaamu. Tukyasozi nzikiriza nsuseemuko ku ddakiika z'ekibooziboozi okujja omulamwa gw'ekibooziboozi njagala okuwa. Mr. Sozi nze nagenda okula, kangeze kuyita mbwangu. Tukyasozi nze nagenda okula, nagenda otegeera nga ndi mu bakyala 2 abakadde. Abakyala jjajja wange azaala taata, nga ne jjajja wange azaala taata yanoobayo n'adda ewa maama we ewa jjajja. Kati nga ndi mu bajjajja 2 likinga ndi wa jjajja azaala taata ne jjajja azaala jjajja, nga temuli musajja kuba ne jjajja yali yafi, ne jjajja wa jjajja baawe yali yafa. Kati nga ne batukuza abakyala 2, wabeerangawo abaana abalala, abaana basenga, abaana bakojja, bwe bityo babeerangawo nga bangi. Naye nga olaba nti mwabeerangamu obusosoze nga ffe batuboggolera, nze bamboggola. Nagenda otegeera nga nze kati okubaawula, kati nze ngeri gye nakula nategeera nti ono jjajja, kati nga nayongerako akamami, jjajja mami, kati ono jjajja azaala taata nga jjajja mami, kati ng'oli jjajja oli azaala jjajja nga muyita jjajja mukadde bwe ntyo. Kati ne tukula naye baakula batuboggolera. Okusoma kwange tekwali kulungi nga bamboggolera, nze nga ne community kyampita ne gugumuka bwe nti neekanga, okitegeera. Nga ne tukyakuyita okuwa ansa ku lubaawo n'okankana engeri gye baali batuboggoleramu. So kyo bwe kyabeerawo bwe kityo. Jjajja waffe oyo, jjajja mami n'afa. Jjajja mami bwe yafa, jjajja mukadde oyo yali tayagala jjajja musajja yazaala mu jjajja oyo taata waffe. So kyakawe bityo nga tebakwatagana bulungi. Jjajja mukadde teyatwagala bulungi. Jjajja mami bwe yafa, jjajja mami yasooka okufa, bwe yafa ne batuzzaayo ewa mama waffe. Bwe twaddayo ewa mama waffe ngamba ebyo tulina ne maama, nga maama waali ne taata waali, ne ngamba kati bano baganda baffe abato nga bo bannaye mbalaba nno twakagenda ne tuvudde e Masaka tuzze Mukono, kati nga mbalaba
kati nga maama abayita n'ayita gwe kangeze kanjogere nnyo ddala kangeze katugeze ngeze Sarah ng'amuyita n'aggana n'okuyitaba ne ngamba kati nga ndaba life ndala nnyo naye nga ndaba ninga azze mu ggulu naye nga bujo maama wange gy'ali kubanga nagenda maama wange nga ndi mu P6 ne ngamba kati Mr. Sozi ningamba nange ndikufiiringa laavu ya maama P6 mbaddeko ne maama tusomye P6 ne tusoma P7 awo ndabako maama ndabako taata nengamba Teacher Sozi nkunyumiza ki mba nakafuna ku laavu ya maama mwaka gumu ebiri na maama waffe bwanoba n'atuleka sistange omukulu yali agenze mu form 2 nze ndi mu mpaka P7 musisita nga nzirako akyali mu P5 webityo sanga kwogera nnyo kuba kino kibooziboozi kakati maama waffe nga tanoba nga tava waka bannaye mu kuva ewaka atulese awo yagenda banza mu P7 nga ndi maka 13 nga amabeere manene gati ne musisita wange naye nga bumanyi kabuubuuka oyo maama waffe nga anoba agenda munnange ng'atuleka mu mannyo ga mbisata waffe musajja yali atamiira ate nga akolera wala ng'ayinza omala wiikisi 2 mwezi takomyewo waka okitegeera omukazi maama waffe mukama nsonyiwa omuyita omukazi maama waffe n'atuleka mu nnyumba n'agenda lengera abasajja ate akalo kali kaaliko abasajja nga bangi lengera batandika kuba tewaalinga na mmere batandikanga okujja tutedde bikomando Teacher Sozi nga sifuna lubuto nga nfuna lubuto Teacher Sozi mbuuza olufuna otya kati sisita wange omukulu yalina boyfriend we nga bandekawo nga kati nomanya abaana abaddiŋŋanako tebeeyagala sisita wange omukulu ng'akwatamu ono omuto wange anzirako nga bo bagenda yalina boyfriend we katawuni akaddako nga bakomawo ne Rolex ne Chaptins ate nga bandeka mu nnyumba so ate mba sirina kuggalawo kanyolo kati nga neebaka kati mu kwebaka awo omusajja bwe yajjira nandeepinga kati mu kundeepinga saamanya musajja kyankozesezza saamanya nti oba ani ankozesezza kuba tujuka lwali tukumattadooba saamanya ani ankozesezza saamanya ki nga nfuna lubuto bwe nafuna olubuto nga simanyi nti lwani nga simanyi nti oba lwani nendwawo nomanya nti ndi lubuto munnange olubuto lukula myezi 3 ina atandikugamba nno muwala waagondi nno yakaali lubuto jjuke oli mupya ku kyalo tokuliddeeko otandika okufuna laavu ya maama nga mbeera nze buli kaseera neenakuwaza naye nga manyi kinnakuwaza maama wange kundekawo maama wange manyi nakatandika okufuna laavu nandekawo lengera omwana yebamufunisa olubuto ne banfunisa olubuto mukunfunisa olubuto jjuka n'emyaka 13 nkyayinda nabibuuza bikomewo oholiddeyo nga bwegimanyi munnaye nga sifuna lubuto Teacher Sozi nga mbeerawo n'olubuto nga lutandika okugira kasisa nga mbuuza gwe wali wegaseko n'omusajja yena ne mugamba ye omusajja yajja nga neebase nga mwangamba siggalawo omusajja najja nankozesa naye ate omusayi tegwajja simanyi lwaki ate naye sibakankona muntu yenna bayizeeka mbabuuza bakyali kituusiwo simanyi omusayi saalaba nze ku musaayi saalabako ku musaayi ate naye sigatankona muntu yenna naye nafuna olubuto temukufuna olubuto nembeerawo awo kati waliwo omukazi n'akubya maama waffe n'akomawo mbwajjalawo bakonfaminge nti ali lubuto bwe yagenda bwati naddayo yandeka awo kati muzeeyi agenda okukomawo muzeeyi bwe yakomawo ng'abuuza oli lubuto biki yali anywamu nga tangoba nga nfubutula ngoba kati mbuuza Teacher Sozi ng'olagawa nga ngenda wa neighbor oyo nga ndagirira nga ngamba kankulagirira maamawo otuukeyo maamawo nkuweesendeza booda maama wajja zinsindikira nga nenya booda paka wa maama ewa maama gye nagenda nga naye yafumbirwa nnyo okuba n'olubuto nga luli awo baagezaako oddujjamu maama nga alina gye yantwala ngejjukira agezaako oddujjamu maama wange n'aŋŋamba awo ntosobola beerawo n'asindika ewa mukwano gw'omu kubanga ne maama nga yali mufumbo ng'afumbiddwa awalala
tekisobola okubeerawo mu kwemulugunya ne bankuba mbu njogera tawula obutono bankuba tekyasozi bankuba naye nga siyinza kunyumiza budde bwa kiro ani yajja nti yali ayambadde bw'ati nti yali ayambadde bw'ati nti bw'ati nga omanyi mu nnyumba temuli mwana temuli musajja nti maama temuli musajja mpologoma ewugumamu nti nga tebagitya ennyumba buli omu amabooda gayingala sisange yalina boyfriend nga bangi nga omumanyi abaana abavubuka kati nze tekyasozi nga nzaala omwana nazaala omwana nga simwagala kati nengenda nza omwana nemukuzamu eyo embeera nga simwagala tekyasozi kati nentandika okuyiga omwagala nga wezezza emyaka ng'esatu ebiri tandika olaba mbe nga kiseka biki nga omanyi laavu emera obumezi tekyasozi nembeerawo nenyingira ekibuga nabawako ekiboziboozi awo ekyomusajja yalina siriimu yampasa yajja n'angamba ayagala kukyala biki nga n'obulamu bwange nabuzza eri Katonda naye mbibuusebuuse kubanga ekiboziboozi sagala kiwanvube kati eyo gyenagwira ku kyaki nengwira ku musajja nga ansiimye biki nemugamba naye onsiimye naye nina omwana nga nze ne promise nga negamba omusajja gwendiddamu nempasa nanfumbirwa ye musajja alibeera tata w'omwana wange omusajja yajja nabako ekiboziboozi omusajja yalina siriimu biki naye yajja waka n'akyala n'ayanjula kati ate nabeerako naye emyaka 3 lengera wenkwasa omwana wange nemukwasa oyo gaye yali ampasizza tekyasozi omwana wange n'alyoka ayagala omusajja oli tekyasozi omwana wange ayagala omusajja oli ng'amuwa keya ng'amuwa laavu lengera ate bwe nnobayo nga mbizudde alina siriimu biki nange swagala enzala kuba kiboziboozi kakati munange ng'akola ki nga nnobayo mu kunobayo nga sobola kubeera nga nzudde alina omukazi alina abaana amirira amakenda ga siriimu nabawako ekiboziboozi ekyo akitegeera ng'amirira amakenda ga siriimu kati lengera ebirowoozo omwana wange yomukyankalanya buli amanyi daddi we yoyo nga ne ku ssomero awaayo oyo kuba wenafunira omusajja oyo omwana nga era ajoyininze P1 ng'amaze kindergarten years ng'ajoyininze P1 n'aba naye P1 P2 korona najja korona mu kujjaawo nga twawukanye ntegedde omusajja yannimba alina abaana alina omukazi alina abakazi 2 alina obulwadde bwa siriimu nga sisobola kugenda naye mu maaso nenvaayo kakati tekyasozi ekiboziboozi kiri wano omwana wange tekyasozi era nga Miss Gundi wagambye nti abaana abane stress omwana wange alina stress tekyasozi nalinnya nejja ku kyeyo omwana yange nemulekera sisita yange mufumbo naye agenda namulekako kwewa abanga senga waffe naye oba boggola okitegeera kati ku vidiyo agenza namuteeka mu kisulo just in case boarding abe ng'avuddeyo ku holiday ng'abeera eno kati ene waka baboggola mbamanyi baboggola kati sisita yange nagenzeyo ku vidi nemukubira botimu netuuga naye video call nakwata bwati ng'asirise nga bamushidde emmere sisita yange nagamba omwana agaanye okulya simanyi lwaki omwana naŋŋamba mami mukwano gwange Calvin mami wazze ne daddi we balina emmotoka ate ye mukwano gwange yekka nemugamba nange ngenda kugula emmotoka bigambo bitono n'asirika nadamu nagamba mami kati anti nze mbadde njagala ngende embeere nga weba Calvin nga nsuula eyo mbeera eyo nekira mbadde nsaba oguleyo essaawa yange ne Calvin kuba Calvin brother wange yangambye brother wange era daddi we daddi wange nemugamba mami woyoyo sister wange nange ngenda kujja tugenda zimba ennyumba ngenda kugula n'emmotoka nedda mami anti kati ye Calvin alina daddi nagambye mami amukubira essimu daddi mami aganya okubira ng'agamba noono omusajja gwe nafumbirwa kitegeera ate n'omwana wange laavu yange ntono kuba namubuggoleranga kati omwana wange yeetaaga kati nga olaba nga madamu Gate n'atwa naye n'amubuulirira okitegeera n'ayogerako naye
ebirowoozo by'alina omwana ng'alina ebirowoozo era namuga sisange gendako mu ofiisi era ofiisi ebintu bye bamugamba byebyo nti omwana abeera mu birowoozo omwana yeenakuwaza omwana alowooza mutabani wange alina amagezi naye ayinza osoma leero n'abeera mu first grade kuba kati alimu ajoyininze P4 naddayo n'agenda mu third grade n'akomawo bw'atyo waakubeera nga waakubeerako waakubudaabuda waakwogera yaŋŋamba ekigambo daddi wange yankyayira nga ye alowooza ono daddi woono yalina siriimu kiteekwa naye namukwasa omusajja yandagalaavu nga bw'omanya abasajja abaagala oyisawo ebyabwe kitega ne mukwasa omwana wange ne mwesigisa omwana wange kumbe yali ayisaawo bibye kitegeera kati so omwana wange ezo stress nga madamu Getu wagambye abaana balina stress okusinziira ewaka ku backgrounds zaabwe kati kyekyo nze nange nabeeranga ne stress ku ssomero kubanga gye twakulira bye baatuyisangamu so abasomesa nabo balina okukola omulimu gw'amaanyi okutegeera abaana kyo kitegeera naye naffe abazadde tulina omulimu munene nnyo tegeera okuba nga tuwulirira abaana baffe singa mukama asobola okuzayo ebiseera by'emabega omwana wange naddawo tunange nenzirayo ne muzimba kuba kati mpulira ndi muzadde maama asobola okulabirira omwana kubanga ntambuddeko nemmanya nti ate ensobi sinzenzeka kuba mbadde njiranga mpulirizanga stories n'owuya n'ogamba naye manyi kino nze yakiyitamu kino naye manyi nzenzeka yakiyitamu ne buli woowulira abaana nga boogera nawulirako ku story ya Rose nawulirako ku story ono y'omuwala ono gwe wakyaza mamaani mpulidde story nnyingi nnyo so neŋŋuma netandika okubeera nga sibeerawo nti nakuwala nze nekasa nalinga nakuwala ate nakali n'omwana nga akitutte oba okitegeera sisita yange namugamba agendenga nebbaawe balage omwana omukuba naye bbaawe si mwangu mwe muntu bana batatidde tomubamuukirako so kati ekyo kittawaanya obwongo bw'omwana wange tikyasoze era simanyi nakumanya simanyi naye nga kyekyo munnaye ensonyi wanjogedde nnyo manya galiisawo ekyo eky'omwana okubanga baba ne stress alina ebimusumbuwa aba alina byalowooza agamba mami wange lwaki talina kino mami wange lwaki bwe ŋŋenda mu holiday bampisawo bati lwaki bamboggolera kitegeera so abaana baba ne stress okusinziira ewaka abasomesa tebaba na musango yes nabo balina okukola omulimu gwabwe naye obuzibu obusinga buva waka kuba nabuggolera nga omwana wange oba kitegeera so tikyasozi kyekyo ekibuuzibuuzi kyange oba njogedde nnyo mu nsonyi bannange mu nsonyi we naye nga abaana baba ne stress okusinziira ku ffe abazadde ffe omulabi waffe omulungi oba follow waffe at followinga ku channel yaffe ya YouTube emanyiddwa nga The Alternative Show njala kutegeeza nti weekeno tukufumbidde ne tukujulira Gate Choir eno choir eweza emyaka 50 ng'ekusakata omuziki The Golden Gate Choir ononye enye imukuru soka ononye ebitali kwawo nebirala byonna biri kwongerwa ebiseera ebyo tewaali nnanganga za Denesi naye twalikodinganga
ng'alina ekibbo kye kyakubaawo wansi ng'ataddewo omuzindaalo. Mwana akyali okumpi awo atufunire ku kibbo. Taliiwo. Abantu abakulu abagezi abatagambika banja bayogerwako wonna mu nsi naye nze sirabanga wakisa kinjalinga nga Yesu zireka nterefube mufaanane. Oba 9 mu 3. 9 mu 3. Babayise ku mbaga. Batuyise ku mbaga. Tugenze. Emiru. Kwaya nga kwaya abasanyusa abakulu. Amaanyi. Embaga yaliko katogo n'omubisi. Bino n'ebisingawo ku the Golden Gate Choir ngeweza emyaka 50 egy'okuyimba. Tosanye kubasubwa ku the alternative show weekend. Have you subscribed?